Ndi mu kitundu kye bayita EU. Kimu ku bibuga ebinene ebya China, abasuubuzi bonna ab'e Kampala gye bajja abasinga mu kikuubo. Ekibuga kino kinene nnyo, kirina ebyafaayo byakyo byenjo okugezaako okubuulira naye. Nga bwe tulaba wano, ono ye China. Abasajja bano balina kye bayita ebizimbe. Ebizimbe bino tebyakabeerawo wano kumala myaka esatu. Okuva COVID nze wano saabirekaawo. Naye gwe raba ebizimbe bye bakazimba mu bbanga ettono. Mu bbanga ettono. Balina mu kibuga kyabwe bagezaako okubanga balaba olaba flat zino wano. Balina design ezifaanagana ku bizimbe mu maaso. So gwe bikye mabega gwa manyina ye mu maaso amaduuka gonna KCCA eno yevunaanyizibwa okubanga designing ebizimbe by'abantu mu maaso n'okusobola okubanga ebintu babifuula birungi. So yono China gwe tulimu ate ebintu bikyukakyuka buli ssaawa. Nja kubagerezaako nti we twava wano train wansi eyo baali bagikola. Nja kugendayo nkulage ku train y'Abachina empya olabe etya bwefaanana. Balina n'ebintu ebirala bye bayiyiza mu kibuga okulaba nga bintu bikyuka. Njagala kubalaga baasi eyo, bagiyita bus rapid transit. Baasi eyo erina olukululo lwayo lumu lulamba bweruti era yeyambako okukendeeza ku jamu. Yo weeyita teri ayitawo, baagiwa layini yaayo etambuza abantu mu kibuga naye layini yaayo eri emu. Ova gyonna gy'ovudde layini eri emu era ne bagiteerawo ne weesibira kati nga bw'olaba akantu kali eri weesibira. So eba rapid bus yo tegenda mu jamu, va kwene eno gy'olaba wano naye wali eriyo tegenda mu jamu. Asinga ekintu nga kino kikolebwa mu Uganda naffe tuba bulungi nti wabeerawo layini ya bus nga yo ate zitambula buli ssaawa ate zo teri azisumbuwa. Akatale ke twabadde twogerako ab'ekikuubo bonna gye bagula ke katale ke bayita EU market kabaddewo okumala emyaka egiwera kutandikana mu 1906. Katale kakadde naye kazze kakula okusinziira saawa zino balina emitwalo nga miliyoni nga 5.5 miliyoni 5 n'obutundutundu 5 obwa amaduuka agali muno ag'enjawulo kati gwe bagamba miliyoni 5 ez'amaduuka mu kikakasa. Tali kanene kalina amaduuka mangi, kalina ebintu eby'enjawulo, kalina amaduuka mangi nnyo. Kalina districts ziringa 5 n'okweyongerako. Sanga atunda ebikopo, amasowaani. Aba atunda masowaani, so buli omu aba alina kyagezaako kukola ki okutunda. Ate kalina zones ez'enjawulo. Kati singa banzize nga njagala kugula bikopo, nsobola okugulako ku bino nga bw'obiraba. Pots ennungi. Nja kubatwalako kkomo bye mumanyi ne sente mmeka ze babitunda okusinziira. Naye nga eno gyendi ye wali ebintu bya hardware, abantu bonna abaagala ebintu bya hardware eno gyendi ye babitunda. Tuli mu lugendo lwaffe olw'e China nga bwe nabagambye ebintu bifaanana mu ngeri ya njawulo. Bwe tuti bwe tuli mu duty free mutera okubaamu ku perfumes ez'ebbeeyi, perfumes ennungi omuntu z'atunuulira ba designer. Ebyo ebiseera ebisinga abantu bwe watu wabeera watunula sadoha muze ku ssaawe jjanoolaba babaawo ne ku perfumes zo so
okusooka okuwunya kwolabe kati kano sikamanyi oba ka mukyala oba ka mwami so nkeekubako bwekubi ne mpulira olusulwako ne nkawunya nako mbadde njagala kubalagako ku akeedi ezimu ezi China bwe zifaanana eno bagiyita eno akeedi eri iwo bagiyita wei wi wano bw'oba olina kyoyagala ojja n'ogula ekimuli olaba n'ebbeeyi bagitaddeko yiiyaawo kimuli kibanga kya kibanga kya oba otadde muze Uganda kibanga enkumi ttaano nga mubi ttaano ngozi obiraba wano ewamu batundawo ne genuine gold ng'ogaseeko n'ebintu byabwe ebya kalica nga bw'obiraba awo so ojja ne bakuwa ebbeeyi bino byonna okiraba so bwe bityo bwe bibeera wano ojja bo ne bakuwa ebbeeyi gwe ne weesalirawo mu akeedi y'emu mulimu n'emmoroka empya wabaawo emmoroka bo gye baagala okutunda ziraba wali eri bazirambula ate era abasajja ba China balina ssente bazeegulira mu akeedi mwennyini mulimu ebimmoroka ebitambula abantu beeyagala bw'oba okooye nga tolina maanyi ekyabakulu n'abato mwebiri so abakulu basobola okutuula n'abato ne beeyagala kyengezaako okukubiriza abasuubuzi nti ebiseera ebisinga bw'oba omaze okusuubula tosigala mu akeedi jyangu olabe eno olabe ate ebirala ebibaayo kuba oba oli awo ebimu ku bibeera eno osobola okufunamu aye ekirala ekirungi ate tosobola okutwala e Kampala aye ne bw'oba totutteeko Kampala ojja n'olaba ensi ekirala kikyefaanana kubanga eno mu akeedi ate waba waawukanako kko olumu ne gyetusuubula eno gy'olaba wano charging station eyandibadde nga petrol station y'amafuta kati bo balina emmoroka wano we zijja ne zinywa amasannyalaze opaakinga n'onywa amasannyalaze ensi bw'etyo bw'etandise okutambula n'olaba wano amasannyalaze gaago n'oteeka ku mmorokayo n'ogenda so Uganda oba erituuka ddi wano naye nga bwe kityo bwe kiri bo bano batandise kweyagala nga banywa masannyalaze kikyo amasannyalaze ge banywa zino baasi zenabagambye baasi z'amasannyalaze zo zitambula jamu tazikwata zezaawo z'olaba jamu tazikwata zitambula butambuzi zitambula butambuzi jamu tazikwata ezo ziri mu kunywa masannyalaze eno wano ogisasulira wali erigo n'omala n'oyingira n'otuula n'ogumiikiriza yo tekwatibwa jamu era yo ya siringi ssatu okusinga ku eno endala so yo si ya sente ziri eri endala